anasuza bulungi nnyo era nebaza buli mukene ali ku Bukedde TV sawa zino gago bakedde ku makene ogamba nti ekyo kya weekend wenkerera nijo njagala kuwa omulimu weekend ejja njagala tukole edition ya basumba za chache zizenja audition ya basumba nkira sawa nkira sawa at that level amina neka tugenda genda mu Olugambo gwa tulaba naye nga njikutumye bwena kulengenda kuwa yo nange ebyange te kakati Olugambo lunyuma tugala weekend amini week tujigala mu style nakulaje wade bagabo kusasero doti onakule gulo Echiri, emiaka 14 bucha omugenzi pa kafeero aliva ku maso aba famire bamulemezo bumulemirembe okumulemirembe mu butuufu banenengana nga nesongezi banenenganya siza makulu nnyo ekinuma mpulira yeyafa yeganye siwayo nga naye bamulemirembe ate kati bamukayanira ensonga y'okuziikulwa kwa omugenzi pa kafeero kyali mu ddiiro tebageza tugenda naffe kusuwinga famire nga abawagizi ba kafeero ebiwa ibiri bibiri walo kyo ekigamba azikulwe ekyakigala zikulwa nakwatibwako n'omulamuzi musobedde kakati onakulwe kulwadde mu kkooti wali emakindye okulaba nti omulamuzi awe ensala azikulwe tazikulwa era byagaanye bitya omulamuzi yavudde mu mbeera natabukira abamu ku ba famire n'abagamba nti mwagala kumpa nguzi neze siri ya nguzi era ajja kusala amazima amatuufu kaakati ekiriwo omulamuzi yakyusaamu omayenda gabutonde eresa obuzibu olaba bana bagamba tuli ba kafeero abalaba bagamba tuli ba kafeero ate nga nabagamba ba kafeero singanda gabutonde basoka jijja ku baana bafanagane badda saidi wala bayita omusayidi kuno gwali gwa kafeero kaakati wagumujjako ddi 10 years back kakati ate ekiwaye kye kigamba nedda twagenda ku ndagabutonde ne ziraga nti ffe tuli baana mwe temuli baana komwe nti byemwakola byali bya bufere kati omulamuzi naita idea lwaki tufuna abakyala bano kuba omukyala yagaba omwana lwaki tufuna abakyala bano bajje mu kkooti balayire ndi nze mama waswaziniga gwetwatandikirako ndi kafeero yankwana ennaku z'omwezi weeziti nefuna olubuto ennaku z'omwezi weeziti nenzuwala swaza ennaku z'omwezi weeziti wane kafeero yagamba okuyimba buladdi nono nga bamaze okuzaala swazi swazi yavugako taata we bagita kombi kati swazi ekitegeeza muno buladdino waba yajja after swazi buladdino natali wa kafeero kati swazi ono ayina endagabutonde ya kafeero tebatuzunza temuziikula omukumujikeuswazi kafeero yayagala nnyo swazi oyo buli wamu baali tebatengana woleeta ensonga eno yabakyala bajje balayire kuba balina okulaga ebituufu eri abakyala baagaana okujja mugundi eno ovulugu ono eri abakyala balina abaana ba kafeero naye nga bo baagaana baga nti atukwate swazi n'omugenzi gwe yali atabuusabuusa kuba buladdini ensi yonna yakimanya kafeero yamuyimba tukwate swazi ono buladdini akwadda tujje omusaayi ku swazi kafeero yeewummulire mirembe nende omumanyi bulungi mukwanako nende abaana amulumiriza ekiwaye kibu kimulumiriza nti atabuddetabudde nnyo ensonga zino abiveemu katubalabe ayina by'ayagala nende muyaye naye bo ne bagaana okuddamu so tugenda kubeera mu bino paka ddi bannaabe tugenda beera mu bino paka ddi abavubuka abate abalina amaanyi agasobola okeera enkya ne twecapira mwana okitegeera tosobagulirira kujjako omuntu oba ogulirira kuyitako kiki kyemugenda okuzaako musanesaawa ena omulamuzi ali tugamba nti waliwo oludda olwaleese sente fere tunaleetaku sente which means bo bennyini be baleese sente era owedde abagamba sente muzijjeeyo nze saagala sente kafeero tagenda ziikulwa ligaseyo ebeesigalawo ate muziikulwa abakyala babadde omwo nga bawoza mbunze gwe nazaalamu omwana njagala bamugjeyo gamba bulire bannaayi tolina kimanye engeri muntu gye yeebaka nga omutima gwe yegumugamba nti genda oziikuule mwanyi muganda omugye mu ttaka gye baamuzika omwagaza ati aki tebagenda ne bakola sente bannenda abo batwagaza ati nende bwe buzibu ati be bateeka mu baana bali sente okujja muko fe tuli bawawaabi banaye mundeke abana bagamba gwa bakyankalanya mugo okiwalinge gunde enjawukana nti nobiteeka mu sente ensonga zino ntaddemu sente numirwa mukulu wange gyatudde mukulu wange kafeero yansomesa yandabira yajanja bataata ebbanga lyonna nga yamusasirira eddwaliro kati nze saawa zino siri mwana wa kafeero ndi muganda wa kafeero nze mbakinga abaana abaana be bawa abasinze nze ndiwo bateekamu ki sapooti na sente kambabuulire kino ne jaji yennyini tayagala kuziikula kafeero kyova olaba yatumye bamaama yabagamba mu kkooti maama yagaba omuki omwana
naga malo ya wafakole sabu mishoni bana mwandu bonanga balayira na kafeero namufuna mwakachi bichi bichi ayagala ye kugatta bana ba kafeero tagala kwawula bana bachi ba kafeero eyo automatika yena baga bona bana bachi ba kafeero ati ekiddako ekiddako 15 simanyi kiddako sinza ndowooza yajjaji. Mm. Okay, tweyanziza nyo tweyanze. Jaji, thank you so much. Na ye chobo okola. Kafeero yaleka ayimbye ebintu bino tibirituukawo. Kibi nnyo bimutuuseeko. Ne kafeero bamwambuddenga otubali tuyombera ebyamuzaata. Kituufu. Na ye, baana mmwe, muyina engalo n'emikono gyammwe miramu. N'ebigere, tekuli mulema kumwenna. Kituufu. Mugende mukole. Omugagga afuna abamuzaala, omwavu yatazaalwa. Zimaine kiki bakayagire mu butuufu. Wamatu w'olugambo. Kakati yaluvuddeyo, nsonga z'abazadde oziwulidde. Sitabwa na tolo, munyivu nyivu. Nazaala. Walowa abantu abavudde ku mulamwa, muwalawe yakoze okwanjula, okw'ekitiibwa, n'amwesa ekitiibwa. Walowa abavudde ku mulamwa gw'omukolo. Aba mulumba nti okuze nnyo. Tagamba nga konchita kuze tachegaanangako. Yeewuunya. Abaganye okusanyukira muwalawe, okulaga essanyu eryo, okwogera ku mukolo ogw'ekitiibwa, ne badda ku Stabwa nti Stabwa alina emyaka emeka. Stabwa afumbizza. Oshegere. Yagaye banneye, ye obukulu bwe abeeyagaliramu kubanga ne byakola bya kikulu. Ayita namuti obuulako. Ne byakola bya kikulu. Bannayuganda bafune byakola. Nawulira abayindi bonna bonna. Abati okufumbiza abaana nga walowooza bajja bayita abakulu nti nidda mumulabireko ye kuba n'emyaka gyo tegirimba kati mulabe omukolo gwogeza abantu ebigambo jobalwake simanyi nange kyenneebuuza abasiima ne basiima boogera ne boogera naye abasiima be basinga obungi ndowooza n'ekikulu kya byonna nze ndi musanyufu banakikoze nga nkigenderedde kyavudde ku ntobo ya mutima gwange okusanyukira awamu n'omwana wange okumulaga nti ndi musanyufu n'okumwebaza nti abadde mwana mulungi kubanga buli kimu akikoze n'amaliriza nga afumbiddwa nga teyeefumbizza lifa kati yakamala okusoma yamala mwaka guli nga covid tanajja kati balamu omwana eyakamala okusoma balina emyaka emeka mwabaweredde abaana mwana nge teyasigalako mu kibiina abadde mugezi kati omwana eyakamala okusoma aba alina emyaka emeka gwowe eyakamala okusoma alina emyaka emeka saagala kwogera myaka gyo nikyo bamanya gyamaze okusoma mwaka gumu kati yafunye omusajja kyaki akyogera era ndi proud nakyo nyina abaana bange mukaaga natandika okuzaala nga nina emyaka 14 15 n'enzaala omwana era ndowooza emyaka 25 nga bonna mbalina kushegera kati gwalina emyaka 25 olina abaana bamukazi naye ndowooza emyaka 25 nga bonna mbalina ekyokumpita omukulu sikirinaako buzi olredi ndi muntu mukulu naye nkoze eri abantu abakulu bye bakola ekitegere manye kiremesa abantu okubayita abakulu baba tebakoze bijja mu myaka gyabwe kati nze nkoze eri abantu abakulu oba ompise wa myaka 5 bangambo bakirano bakikumi sikirinaamu buzibu ndabula emyaka gyemitovakakase bakuveeko kyogera kyala ntayiro olina kwogera myaka wano siteeka mu mateeka g'obuwangwa siteeka hajatu ndabula emyaka bakuveeko ekikulu kiri nti ndi muntu mukulu kati gwatayagala kundaba nti ndi muntu mukulu ndeka ndi musanyufu nende bona yagala bakuyita omuto emyaka gijja kulaga nti oli muntu mukulu ogenda kunjubuka buno obuntu gana maaso gagenda kugwamu ogenda kusensebuka obukulu bukusale nga tokoze ebyabantu bakulu so muzaale mu budde bwe tuba tuzadde abaana baffe tubawe chansi babasaze okufumbirwa afumbirwe sikubere okukusa abaana baffe kubanga omwana bwana afumbira bagenda kumpita mukadde bagenda kumpita mukulu abaana baffe netuleko netulemu bakola ebintu bye balina okukola kubanga tukyo tuyita abantu abakulu. Oyogedde bulungi nnyo omwana tumwagaliza emirungi ebyereere waliwo father olunaku it's a happy belated birthday right you know celebrating our last time and we failed bamuyita reverend father Muzira Boniface onono nga wakiwoko parish Luwero diocese eri ewaffe agamba bamuzaala ennaku z'omwezi nga 16 ogwokusatu n'emyaka njogere kankomaawo bamuzaala we celebrate you father happy birthday twagala mukama katonda ayongere okukukuuma ewe waferi tukwagaliza ebirungi ebyerere asibuka eyo munaye Luwero diocese naye ngaali eri ekiwoko parish yekiwoko tukwagaliza ebirungi ebyerere happy belated birthday owa story kyeggalawo story eggalawo ya mamadi segirinya wabitegedde byonna ensasa eri simanyira kumanya lwaki banna sagirinya omaye sagirinya naye omanyire kyendowooza kiri kimu
kidandala bwabanga si nsolima mu security kigambo nsolima mu kitegeere abera muntu asomola ebyamo bintu ngabitunza abantu mu butu bwabanga si nsolima ngekigambo kyayogedde mbuno segirinya mwa Luganda rangi ngachika kasada inakutula na segirinya bogere so sikuja tulekani ate kyache saba abantu beka wempe nga story egenda zanyiwa Niwa abagambi tudemu okulonda oyo musajja temukobya kalumpa kalwali fatavukanga kawenzi Mr. Update mulekawa naye agene mu parliament Mr. Update yomutadeke ebintu bingi nnyo natuvule ne kuye bitaba akoze ebimulaga nti asolokolera abantu kati kidala yagambo nno ayegatereza parliament atandikira kusegiri nnyo kidala tukoli mide tolifuga kawempe abantu banje abadde contesting bitabo bya abadde ruddabo lijjo anje era kidala segiri nnyo yangambi yakubide yangambi esimu amini yakubide esimu yangambi ndo wamanga Mwetege fogena mukoti okwera na kunsonga ezo zibamutaddeko yakambe document design ezize entufu jezili nenge singa bukuyu yonabyo nabana bombi bachibina chechimu principal joli yonayo netukohora tuza abantu wano principal court ya jitu kwa asabo na wakati bakoleko eh hey. So ebigena maso bituwe toye na tukolebe chikatusibule tulekeyo stories zanye mbadde fifi the queen michala nsibuga omubwati mwabale kutula tatane se 12 zo kumacha mpaka kusawa 2 ate ndijo onako olunji weekend nunji mc mazingo muganda wa mami Thank you so much betukoze na wabade kuchuma abade ku camera koze makeup thank you so much katwalekele story temuva ku Bukende TV Natumanye bulungi eteeka erifuga ensonga eziri mu kkooti tetusobola nnyo okuzigendamu nnyo mu buwanvu bwazo naye nga ensonga eno ebadde okusinga nga eyimiriddwamu ba looya abaatuukirirwa abantu abangi nga babategeeza nti nno waliwo akabuuza ku nsonga z'obuyigirize obwa muganda waffe nabo ne basabawo bagende mu maaso n'okukola okunoonyereza okwo era gye bazuulidde nti obaolyawo ddala waliwo ekyetaagisa okutereeza ku nsonga eyo mu nsonga eno tugezaako okulaba nga tusitula omutindo gw'obukulembeze naddala ku mutendera gwa paalamenti okuba nti nno lyesiga erisinga okutambuza eggwanga nga yeseteeserezo ebiteeso ebiva mu ggwanga byonna mwe bikuŋŋaanira ate ne bateesa ne bakomawo okulaba nga ebiteeso ebitambuza obulamu bwaffe nabwe kityo Olutalo tulina mu ggwanga lyokka teruli ku muntu yenna teruna ku constituency tuli ku lutalo olw'okulaba nga tuyimusa omutindo gw'obukulembeze mu ggwanga lyonna okulaba nga eggwanga lino lyeyongeramu ku speed mu ngeri ebiteeso gye biteesebwamu omutindo gwabyo n'ebisalibwawo ebisobola okujja nebiba nga bikosa ffe bannayuganda mu ngeri entuufu esookutwala mu maaso neewuunya oyo omwami gwe bayita kidandali ogenda okutwala segiinya mu kkooti kubanga wafuna akasajja n'akuwiininga Ena saba segirinya Muhammad oveyo obulira abantu amazima obalage empapule entufu oyo kidandali aswale Naye abantu banupu kyewunyisa lwaki buli omu akuba munne lwaki temwebereramu B1 Olugambo mchencha angalu wagidu. Estate Family Hardware Limited. Tusangwa wakiso. Kwa kiso District Road. Masogo musikiti. Esimu. Noti msambu msambu bili. Tane mumu naana. Tane musatu. Noti msambu noti. Satu nya. Tano nya.